Ate ye mwetu jeno yoweri tibabura Museveni asula kutebu chenga nkoko ya mutamivu chadachi bana Uganda bawangalira mugwanga eri Amerika mwetu ateba avudeyo neba mongera ko akazito bweba tandise okwekalakaasa ate ko PROJOURN media mbanye ngedewo kubanga atenku wa update zona ezigenda maso mugwanga eri Uganda na gamba osoka no likinga video olu mwetu ate nojulira mpaka lwegwako olu netwe yungi yo. Ee matu nsoka tumida wana Uganda bali mugwanga eri Amerika, Dubai, Qatar, Jordan, Saudi Arabia, nembaga mati moli big nyo, mwebali kubanga ate mwekumide kumukutu. Ensonga ziba za maulire, ate matu wana Uganda benyini abo, aba wangalira mugwanga lia Bungereza kwa tade, negwanga eri Amerika, matu ate bagenze nebava mumbera, nga matu bata andika okwekalakaasa mubibuga. Ebyenja ulo kino abakulu bano bavuddeyo nga mukwekalakaasa kwabwe baina ebintu bibagoberera omuli okugamba nti tibuhabura mwatu ate yesuddeyo gwanagamba tafudde kubaana abali kucheyo abali stranded na dala munsi ezaba walabunge era buli lucha wabawo omwana akutuka nafa ne bagamba nti ye tafuddeyo kuba kongeri jayamba mubana bano ekirala ate mwatu nebavayo nebasimba esira nebagamba nti ate ekyokugamba nti omukulu na ino kusima mafuta ate gatwalibwe wali e Tanzania nebagamba nti tekijja kusoboka ate tebagenda kubanga ate bakola ki bakikiriza era mwatu basitudde ebipande nebekalakaasiza ddala okulagira ddala obutali bumativu bwabwe nga bagamba nti amafuto gatwala mu ggwanga lya Tanzania ng'ate gaffe wano e Uganda tebagenda kubanga bakikkiriza era nebekalakaasiza ddala mu mbeera eyo bano ate bakonye ku kirwadde ekya Ebola bwe bavuddeyo ne bagamba nti ate mwatu tibwabulwa agezaako okuyiya abazungu bamuwe omusimbi naye nga ekirwadde kino mugwange lya Uganda tekirimu buli omu ne yebuza ate bonga bakulagira ddala nti ekituufu kyo kiri nti ekirwadde kino tekirimu naye nga ate tibwabulwa ayagala kusikirako naddala bana abantu be abamuwa obuyambi abasikireko eriyo basobole kubanga ate bamuwa ku kasente abasajja bekalakaasiza nga basitudde ebipande bya nupu no people power chapter UK oba United Kingdom babadde bekalakaasiza ddala stop financing promoting and supporting brutal dictator bibimu ku bigambo ebyabadde ku kubibana bino Jeno Museveni and Muhozi must ebigambo byadde bingi nnyo ku bana zizino must go so yengeri abakulu bano gye balazemo obutali bumativu bwabwe eri efuga lyo mukulu Jeno Yoweri Tibwabura Museveni kale ku PROJOURN media tuba tukuwa updates zigenda maso mugwanga likinga commentinga era subscribinga.